Gwewe na omulungi achie kumide kuchano ya fe amanya ne mdobozi ngabuli jo ayenze na samugerwa. Olunako olwa lero tugenda kutunulira toy eye chinya oba tujiite pit latrine. Gwewe nango inechibuzo che wali etaze okumanya kutoy eno tugenda kuba tuchidamu mu video eno. Chano ya fe eno bajiita build with NASA nga tuli wansi wa company emanyikiddwa nga J&N Consultant and Construction Uganda Limited. Kakati toy eno tujibalide dala bulungi okuva ku musimi sente mekaza jokwetaga okujiwa silab material chigo jokwetaga ali mu bipimo chi ayinza kumala ko sente meka okujisereka okujistula byonna mu video eno tugenda kuba tukubalira material no mugategwa sente meka zo jokwetaga awamu. So gwe atwega sekol nakolwalero tukwaniriza nnyo ku channel ya fe wanono tusinzira ne tubanga tukubaganya ebirowoozo ku bintu ebyenjawulo muli ebyokuzimba business ideas na buli kimu kyonna. So kyali badde kirungi obeere nga osubscribinga obeere nga otwegattako ate n'ekirala obeere nga otekako bell icon tusobole okubeera nga tukwatagana singa tubataddeyo video empya oba ofuna notification oba si notification kikwanguyira okusanga video yaffe ekwatagana ku byokuzimba. So nechanja kubasaba mbere nga mu sharinga video tusobole okubeera nga tuweza ku bantu tuweza audience bannammwe bajje tuyigire wamu mufunemu naffe tufunemu nammwe abatuwadde ku mirimu tweyanziza nnyo nnyini ddala era ekyo nga mukimanyi nti ffe tetugoba mulimu kasita tulabanga tusobola ogukola ne tukwatagana naye bulungi omulimu tugukola kagubeere mutono gutya tetunyoma mulimu. Tumanyi bakama baffe ekyo nakyo nsonga nkulu ate nga tuwa ekitiibwa ekyo kyonna kyoba otugambye oba kyonna kyoba wali etaze. So ffe ne tubalamu ne tulaba oba ne tukunyonnyola nti ekintu tujja kusobola okukikola oba tetujja kusobola ne tutakulimba. Gwe nange olina kye wali etaze ku bikwatagana n'okuzimba, weetaaga abazimbi, weetaaga musimi wa toyi, weetaaga matiriyo ki byonna jangu obeere nga otutegeeza tujja kuba tukuyambira ddala bulungi kubanga abantu abali expert mu mirimu egyo gyonna tubalina. Bwe tutandika video ya feno tubaze toy eno ne tugamba nti kyali badde kirungi omuntu ng'olina plani y'okusima toy efaanana bweti osooka omanye ekifo kyewagenda ogisima. Toy eno sijja ku advise nga gisima mu kifo kirimu ntobazi oba tuziyite amazzi. Toy eno teba nungi mu kifo ekyo tuyina toy ekika ekyakye tusima mu ntobazi tujja kuba tujogerako nayo engeri gye tuyinza ogisimamu na sente meka ziyinza okumalawo. So ebyo tujja ba tubiraba mu video endala ekwatagana ku ekyo naye olwaleero tutunuulidde toy eno. So kyolina omanya ku ekyo nti togisima mu ntobazi toy eno ino sisimwa mu kifo ekikalu obulungi ekyo olina okubanga okiteeka mu bwongo. So ekirala kyoyinza okumanya ku toy eno kyali badde kirungi ogisime wakati wa futi ya 4.5 ku futi ya 5 kubanga toy eno esembayo oba ekoma okusimwa ku futi ya 5 wansi nga tukkirira. N'ekirala olina okufaayo kwanyaji kusimidde ayina bumanyirivu kyenkana ki abantu abasinga basima toy zino nga tayinaako idea obanga ayiga buyizi. So mubanga tono ekifo kyobadde obalidde mu toy iyo n'ebomoka n'eyiika n'egwamu wansi ate oba tusobola kuddamu kwongera simawo oba olina osima mu kifo ekirala. Ekitegeeza nti oba wabadde tobaze kifo kya extra oyinza gisa toy oba ennyumba kugamba oba osanze obuzibu bunene. Naye nga oba olina omuntu ali professional amanyi okusima toy zino akusimira toy eyo watali kubusabusibwa mu kintu bwe kityo. So olina okufuna omuntu ali well professional well trained okusima toy eyo. N'ekirala toy eyo abasinga basima n'omuganja alonfusimire futi 4.5 futi 5 ne batetenkanya n'ogipima oba n'akupimira ngo kiraga futi ziri 5 naye nga akupimidde futi 3 futi 4 futi 2.5 bwe batyo kubanga oba waliwo ekiseerawo tukanga tukyalengera bulungi weekoma nga wakutte enzikiza. So ekyo nakyo olina okukifaako. Ebiseera ebisinga abantu ababba futi ezo bazibbira mu lukoba. Olukoba olwo lwe bapimisa bamanyi olusala wakati gwe naakulaga nti lutandika gye lutandikira paka gye lukoma. Tugeze okutandikira ku futi emu paka ku futi 5 naye nga wakati awo yalusala naddamu n'alugatta
songa futi ezimu teziliwo. Kakati hao netuvao, netumanya nti buli futi chisinzira wawo jisima, waji ojisimie waliwe wantunga wakaluba nga mainja, bongira muka sente kubasimi bayo. Wewabe ele wantunga wali oke, okay, nge takadunji, era ebeyi yayo eba andala, waba walala. Ebeyi yokusima eba andala. Toye no bajisimira wakati wa mtu walogumu ulifuti, no mtu walogumu na ichitundu, chisinzira kwani ya kusimide na wa na yenga range yeyo. Kakati toye ya fe, mbetuba tujitandise okujisima. Omusimi tumazo manya futi ze yetaga. Mbetuba tubalide kumutuwa logumu enkumi mbili, kumanze maide kugumu bili, normal price. Tubaze emituwa logumu nkaga, omusimi wa toye ono, jaja okutujako. So emitwalo nkaga gwa wandika na ojino tinga pozi nechi achetu ino manya kuto yeno bobo jisimye eri wakati we miaka 10 ne miaka 15 nga tena jula ngechaliwo chovola nga tubala byo nabye tubala ku bintu ebiri standard emitayi mwa jino banga migumu nga jisobola okuwanirira to yeno silabu ya to yeno obutagwamu okumala emiaka 15 kwa 2 ne miaka 2 ino to ejiweleza ddala bulungi nyo kakati tubaza mabloka, tubaze bloka lukumi. Bloka zino lukumi tuzibaide kunusu bibiri mkaga. Netubala bloka za mitwalo abiri. Kakati wetuva kubloka, netubala yo plaster omusenyo. Tubaze RFM ya mitwalo 15. Netubala yo omusenyo ogwenyanja. Netugubaja kumitwalo 16. Chisinzira wa woli na bagutunda batya. Omusenyo ogo tugubaide kumitwalo 16. Au netuvao, netubala amabati, getugenda okuselesa nyumba ya fe, getugenda okuselesa imini toi ya feno. Amabati ya kendo seleka toi ya fe, tubaze amabati, satu. So, bulibati, tulibalide, emetuwalo, enamu enkumi satu. Tubaze ebati erieru, eria roofing, tubaze geji thate, omugate tubaze emetuwalo kuminevili mokenda. Kakati, netubala ye mitaimbo, getugenda okusaku tugenze kumabati nenga tutunda marabi ya wanzi. Netuwala emitayimbo jigendo kuyu okola silabu ya fe. Emitayimbo ejo tubaze white of. Tuino obutayimbo kwa white na tubaze white of. Ntigwe mutayimbo oguja okubeira omugumu. Okumaliriza. Okumato ya fe nonga mumu. So omutayimbo ogwo. Tubaze pisi mukaga. Zijia kubazi malize emitayimbo kumetuwalo esatu kanana. Ebintu bino byetwogerako twogerako updated price ebeyi nga weri mu katale esawa zino. Wetuvaawo emitayimbo ejo tubaze piece mukaga emitwalo esatu kanana omugatte emitwalo abiri mu ebiri mu kanana netugenda katimba waliwo katimba ketuteekako akatimba ako tukabalidde emitwalo ena kwena kitundu. Katimba tujja kwetaggamu kinasinzira ono kaguze netubalayo embaawo. Jukira toye eno kukola enkokote yo silabu tukuba embao ebali nebali. So tubaze ye embao piece munana zijja kumala kunusu kanana kanana omugate mitwalo ena kanana. Netubala cement tubaze ye nsawo mukaga kwa updated price tuzibalide ku mitwalo esatu kanana kisinzira omuguze neena basobola omuguza naye ngawe nabagambye nti cement tuinao esuobi, ntie nsao zigenda kuka ebeyi. Seminti agenda kuka ebeyi, mubangi litaili ya wala. Tuinao esuobi, okuva mubeyi yeyo. Kakati, nitubala ensao mukaga, tubazo mugate kwa mitwalo, abiri mwebili mukanana. Nitugenda kumainja, tubaze emotuka ya mainjemu, ya RF, kumitwalo kumi na musanvu, jijakube tumala okuiwa enkokoto ya fe, ya silabu ya toye eno. Nitubala ekiveera kya DPC, ekiveera kya black, ekiziiza amazzi okuva wansi okunyukiriza mabuloka oba enkokoto. Ekiveera kino tukibaze mita 3 ku 13.5, I mean 13.5, omugate nitubala omutwalo gumu. Omugate tubaze omutwalo gumu 5. Nitubala hiyo emisumali ejagula yo kilo biri ejemi sumari tuzibalide metuwalo atuzibalide 15 netubala yo
paint yecho chinaberi gwe wabono siga kala chijono siga chikachi beichi yecho chiri joli paint netubalayo baidingi hagendo sibe mita imba jafejo walinga tuiwa engala manaka timba aimeni nga tuiwa sirabu okujisiba emita imba naka timba kulichimu tubazayo baidingi oja tugulia baidingi wa mutwaro kakati webisigade tuba tugenze ku leba yoyembu wa kutesa mutesa mugate kwa sente gwe tubaze kutoi ya feno netuba nga tubaze milioni bili ne mitwaro kumi ngawe nabagambye kampani ya fe jetukoleramu bajita J&N consultant Uganda Limited pozi nawa inechibuzo chona oja kuba ochitela mu comment section oba mu inbox ebisigadde tujja kuba tobyogerako mpola okugoinga mu details kuchona che wali etaze okumanya so mutukirize mbere nga mbasibulya wano so munzikirize mbere nga mbasibulya wano mbagaliza olunaku olunji mubere bulungi.